Baganda bange ndabye bibosi bose biri ku social media. Ngabagamba Segirinya Mamadi yalya. Sawa zino mbwali mukomera. Mbwera akolera NRM mbwa ayagala fuganya Robert Kyagulanye Sentamu. Walu abantu abanonya likes. Walu abantu abanonya relevance. Bana bali mu bibosi bose. Unayagala store, unayagala simabi ya misigo. Echisingo kwenuma, kwe kulaba omuntu na vayo, na akula chistore, echobulimba. Buli rena vayo, nemba gamba, buli avayo na abagamba, inti Segirinya yalia. Mu alani, bamu mpichi nze, mufomarite. Na ye, nsaba mpulirize bulungi. Mubagamba mu government yali mukuzimba erinnya Segirinya. Omuntu aye yalese mbozi ya Segirinya. Oyina obukakafu. Obulaga nti Segirinya Muhammad yalya. Ogamba nti Segirinya yalya. Nange sina bukakafu. Na yeka ngende nkwe reasons zisatu zobolowozaako olwaleero. Okole decision iyo. Ndabi abana banchi ku social media. Ngabamu wa NUP. Ngabaina ka logic. Kebata ambusa. Ngamuta andisogama mu Segirinya. Senta azijawa. Segirinya mbu yali kansala na gende bweru. Ensonga ino. Wali wa mvubuka. Omvubuka oyo yafa. Yari alwala obulwadde bwa kansa. Ngeswera simu nyokako. Omuvubu koyo. Ngali mumbera ya bugubi. Aba kulembese bechitundu neba mulekao. Bameya bechitundu neba mulekao. Bakansala si neba mulekao. Segirinya yari kansala. Segirinya Muhammadi. Ye mwenyini na agenda. Ngataina sente nyingi. Na kuata kuchiundu echo mvubu koyo. Na muyamba omvubu kana janja bibwa. Abantu bonna bali bamuwandula lulusu omvubu koyo. Nga chifundu China chamanyi. Nga Segirinya kansala na kuata motoka na agenda. Abantu bonna nga bamwenyi nyala na mujanjaba. Ndoso olabe chifula Segirinya different. Bameka abasobola okukola ku kintu ekyo. Abakulembeze bangi. Tukozese logiki esawa zino. Okimanyi okwata. Obukwasi Segirinya. Gweno gamba yalya. Chimplimentinga NUP. Okimanyi kiba kikuba NUP. Yo Segirinya. Akwata Segirinya. Abatategetize NUP. Abatategetize Mr. Update. Abatategetize NUP. Naba Gambia International News esawa zino reportinga NUP tesogera ku Segirinya. Gwo chimanyi nti naba bakaba nupa abalala tebabera sefo kwategwa kwa Segirinya. Kamba wacho kulabirako. Esawa zino singa bakwata omubaka zake naye mu Gambia yalya. Afute mu masimu ngakuba amasimu ge. Naye waluwa abamunga namwe bajja ne babakuba ne babagamba mwalya. Nene tugamba nedda. Tuli balabira kubikolwa byabwe. Musima yatubalaba. Ne mukozesa post president gye yakoze. Yabagamba konti yali egenda wa Segirinya. Segirinya Muhammad azimbye obulamu bwe from. Kati nomba bulya mubisanga ebyokusaga. Segirinya manyiddwa Uganda yonna. Tamuloza ati bagenda mukolera linnya. Otuke rubaga South ni bakubuza Segirinya Muhammad. Nokene Masaka ni bakubuza Segirinya Muhammad. Ebyo bibosi bosi mugenda kusibisa bakulembeze bafa abalala. Mugenda batekesa makomera bakwate zake mugambe musimanya ezake naye bamugulumenga kubera president. Kamba buze basibye abantu banji. Dr. Besi jali mwabo be basibye nnyo makomera. Na ye President Robert Kyagulanye Ssentamu ya mumenya. Ya bafe mubakute Segirinya bamukolera linnya. Stella Nyanzi yamala mukomere banga dene. Na ye
bana Uganda tebebe ya mune balonda Shamimu Malende. Shamimu Malende baka musibe banga bumeka. Mwaka laba na Uganda. Nsaba mkoberelebi ntubinu. Oluwa abantu abagala okuwa bakulembeze ba NUP. Babulize mtaka. Sagiri nyabwabaya alia. Na yenge bintu vyo nabi akola. Bia mbo mtu wa wansi. Atenga bia mbechi bina cha NUP. Nga walo batichagula nye kredit. Waluwa abali ya nebasirika. Ebebe naba kumaona lebo sagiri nya. Mulimu propaganda. Mulimu blackmailu. Bia chichamu. Sekiri nya yembaka wa parliament. Wosanga nga wana president Robert chagula nye sentamu. Na kula wetu wali. Na gamba kakasende ka president wangi. Walu wabali ya nebasirika. Nema almata andi sembozi. Mukuwe sekiri nya mamati. Musacha watu. Ewe kangechi tutachimanyi. Netu malamula. Ewe mukula tebigenda kutwala struggle maso. Mweso nyuwe Robert chagula nye sentamu. Mweso nyona lebo Sekirinya. Eramba gamba. Sekirinya mwamati. Mwabali mumukuwa. Baya ambye. Notu mulilo mtu. Musajja watu. Akasanta abadaka. Akajambu wa kansar. Najana abatela wesimu. Kumutima omulungi. Abala sente baziri ya mbuka. Na kuata mutabani wa mtu omu. Na muteka mwambulensi. Noli na vayo na kuwa Sekirinya. Mwa Sekirinya. Sekirinya. Sekirinya ya mutuwa ya mbaka parliament. Abadde agenda ku CBS. Na yogera ku president Robert Kyagulanyi Ssentamu. Na gamba ya president wange. Tukoye. Abaleta bita invasion sebiye chisiru. Ebirumba bakulembeze ba NUP. Esansi nubaje kuata Yoweri Ssenyonyi. Era mutandike ebiwozi bya mwe. Bameka abali ya sente ne basirika. Obukulembeze kuba mutima. Sekirinya Muhammad Mr. Update. Ebintu byakoze mu bijukire. Muleme kwera bila lunakulumu. Echimufumuka nechiveri. Sima nervous. Mwala bie jia kwere denga rumbia president. Boya mazo kuwa. Sekirinya na rumba Mr. President. Ngalaba following. Chibu kwa mabita tewo. Namwe. E Sekirinya tuwa mula bila o. Sekirinya tuwa mula bila o. Rochito wa yogera. Sekirinya sente. Zafunye azimbe zimashoni. Oba abazimbi tetuali. Na leta ambulance. Ayamba mtu wa wasi. Abalaba kena newe ya gala. Zekotongo le siri mwabo. President Chagulanyi ya gamba. Tulibala bila kubikoru wabi ya abwe.